It is the final channel being the no. Bebe kuru, alino uvaka eri abamu struggle mwenna. Oba opposition mwenna. Aina katambika atadeyo na agamba. Talabanga katambika limu makuru unga kano. Konzoke, bebe kura. Katambiko kalimu makuru. Ngeji wakatadeye nseka manye. Nange kankateke yo. Aba final channel bachimanyeko. Ndiyo bagaliza ero balowoozaako akatambi keko. Kakati awatali kulinda nze ntandikiddewo. Mujebale mwenna sijja kulinda. Prosi storage prosi gwasoose kale. Aba oppositioni bakkiriza okukola ne Museveni. Aba oppositioni bakkiriza okukola ne Museveni. Kati eno message egenda eri abo abaalonda. Nga mulonda temufudde ku mulondani obula mu mugenze na mbuyaga nti mulonde aba positioni munyize Museveni. Nga mwerabidde nti Museveni talina kyafiirwa erinnya yalikola dda senta zirina ne gwafiirwa nti owa positioni gwe yalonda omuntu nti olonda kisumuluzo olonda ambulera tuyagala kumanya busobozi nti onyiza Museveni. Museveni afunamu n'oyo gwe yalonda naye afunamu gwe osigadde oli luddawa sawa yakugabana. Gwe oli ludda wa awo njagala twogereremu awo nti tewatwala kulowooza nti niwo muntu ono ankyayisa Museveni ye agenda kikola ate kubanga okulonda we kwaggwa baagamba ekigambo kimu nti tetugenda kukola mu gavumenti ya Museveni. Nishamimu malende mwamuwulira nti nze sinza kulayira mu gavumenti ya Museveni nja kulayira mu gavumenti ya Kyagulanyi. Iki wazo okay naye tiyalayidde ekyo kitegeeza nti baabaliddemu olukwe. Ekyo kitegeeza nti nno balina ebigendererwa ebirala babazanyira ku bwongo. Those are techniques and tactics in politics. Bwemubeera mu mupiira kino kyakulabirako. Bwemubeera mu mupiira omuzanyi n'akulinnya nga agenderedde naye ng'ayagala akunyiize. Akulinnya agenderedde nga lefali talabye n'akunyiiza gwe n'owulira obusungu n'omusindika n'agwa eri lefali ono gwasindise n'agwa neyekyancyalijja ati lefali kyakola akuwa redi kaadi gwe tanoonyereza biki ebibaddewo gwe bwawa redi kaadi kitegeeza ati nno gwe ofiiriddwa gwe asindise gwafiiriddwa niyo ono gwe basindise yasigala mwali mu kisaawe ng'era azannya. Kati wakuumye busungu oli yakozesezza obukodyo obukugyako waya gwe n'ofuna redi kaadi ye politics nti abamemba ba paliamenti bwe baategeera nti entegeera yammwe ntono mu Kampala mwagala nnyo opposition ti musimi mwakyawa gavumenti mwakyawa Museveni baakozesa olukujjukujju ne bakozesa chance eyo ebayiseewo. Era ne bagezaako nnyo ku blackmailinga Museveni n'ebikolwa bye byonna byonna kubanga mmwe bye mwagala okuwulira nammwe ne mugamba tujja kulonda oyo naye nga gw'olonda niye alina ebigendererwa bye hidden motives munda aba n'ebigendererwa bye naye mu mupiira mulimu tactics and techniques. Those are skills in football. Coach waba kusindika mpira nga sindika bazanyi abera ko necha kugamba na kugamba anti nno nti obogena mu kisawe kola boto mpira ikubanga fitu guina tambula boto okuba mu 10 nemu da misavu ekikati eyo bayita tactics nini waba one techniques gwezo ino kukozesa ngo ino mpira nga coach si azikuwadde era coach akola ki coach ebintu ebyo omuzanyi alina ekintu kyakola nga coach teyakimugambe nene kiyisaawo ttiimu nga coach teyakimugambe wallahi nene kiyisaawo ttiimu n'omu coach nayebuuza nti ono akikoza atya sorry for interruption let me use another area okay. Kungunyonyole nga tutambula kubanga bagenda kujjako light coach yeewunya n'agamba ono omusajja kantu akakoza atya yeeyo techniques zoba applyings mu kisaawe naye nga coach teyazigambye kati bano ba ab'ebyobufuzi ke kakodyo ke bakozesa
keka kodi keba kozesa ntibano onya niba gamba bano bachibi bagalo kuulira ntibiebinu niba kozesa obu kodi yo katisiwa nyana njala kwe chiyokula mila kecha siwa nyana ala nisiwa nyana ala nisiwa nyana ya kozesa posti jialiko eyo kubanti no kola ku TV mubiamiza nyo nemu isa ogenda kuwa membu kuwa kansala na hava kuwa kansala na ingira oba member of parliament era yebuza mkoze ntia okuyingira mu parliament nategere mu kiki mwagala okuwulira bwe yategere mu kiki mwagala okuwulira nakikozesa era yakola akakodyo kamu nti bakwata lukwago nga lukwago bamusibye kati nga court nagenda mu court ne bafunayo ebiwandiiko ebikkiriza lukwago afune bailo wagenda mu court okufuna ebiwandiiko ebyo lukwago sonyana nabuka emeza nabu kanalinya ku meza waguru na kana olupapula naluwa koti naluwa mu parliament naga nti ono akirizibwa okuwebwa bail kati yamanya ati ekintu kyengendo okukola kino kijja kubagenda kunkwata bansibe ngende mu kkomera niye kigenda kuntwaza mu parliament niba naba bankuba ekibooko sijja kufaayo kubanga kibooko tesijja kunzita niga nzifunye chekola ki chenjagala yakola ekyo kyemwagala okuwulira ninga si kyekituufu yabazanyira ku bongo yakozesa techniques and tactics kyekimu ne segirinya yaddira TV ez'okubuto nga baziweze nti baleeta za bajjawo analogo baleeta digito ninga kyekirungi nga naye akimanyi bulungi nti TV eza digito zinnungi nina abakwata mu obwongo mbwalwanirira muntu wa wansi kubanga akimanyi temulina ssente mbwetebalina ssente abantu baffe mujjawo muta TV zebasobola mubaleetera zino eza digito kati zino bagenda ziteekawa mukati mujje tugende tuzikuŋŋaanye tugende ku parliament anoonya amawulire kubanga bemwagala okuwulira bimwagala okuwulira eranga bamanya nti omuyaga guli kumwani ndi guli ku BSG gwe baagala ne lukwago bwebe basinga obuganzi nga buli lukwago abaate lukumira mbala mawulire babeera mabega ewa lukwago kamera zibalabe mubafaayo ennyo balwanirira nnyo abantu mwe baba bo obwongo bo bafuna amadaala ga batusa mu paliamenti naye nga mwe muganya ozuukuka kuva emabega mimba wa parliament, ulingira parliament ya bachifunyemu esawa zinubala hibde, babe gani baga mba tebaja kufuga government yani ya Museveni kati bala hibde echitekeza tino bali hibde tiba kuzini basu uweza ochitekeza gosigade rudawa gosigadewa njakalo yige muna yugano kufuru wale ronti hawa sajabo baku kuzisa boba fonebe kola chi bibagala isawazi nukala hide, shamimu malende yala hide, batu ngisiza masuti ya gebei, bajene abana babwe, bajene bakazi babwe, balimu kwe ya gara. Nja gara muna Uganda, chino chowoyi kama chintu chino. Ntitolo onda mtuolo kuwa wagira movement, tolo wagira people power, simimbu ya gari koze vitia, wagira oyo wona soro kufuna ko. Nja gara oya koze, nja gara mburi desi wanjana kuchaba mwono onda kole dechi, constituency ye. Chukanga ya famo mu wakansala amanyi protocols na zona procedures ziko zisewa umuntu okubanga constituency yefunamu niti ya karakasi za continue baba luo mwala wabula ye akola chimu chagenda kuganya mu parliament na jirajira mwali ni mumorone ni mumuzayo ninga tena chaba kolede chichi chaba kolede yakola chimu cha kuvuka meza ni chigo ni mugambo yu opposition mtufu ninga ya baba wongo njagala okumemba parliament omulonde ng'olina ekintu ky'ogamba nti aleesa ambyulensi ku kyalo nti aleesa amazzi ku kyalo ebyetaago byammwe mumufunemu ekyo ogambe nti nno aweeredde buli maka gaggyemu omwana omu abantu abatalina busobozi mwalekawo abantu bamuyingo ne mubasuula nti mulonda bambuyaga abatalina busobozi obwo abatalina kye babakoledde ne mubaza mu parliament nambooza abakoledde ki baba bongo chovola babala batindo kusawa zino besi jatacha ina maanyi ama embo ya gezewa bubu waini ni batu kemi sinde paka magere batu semi sinde paka magere batu ulofo bakola meeting zawe banambos ni bagambo wai tukenda kuluzinga before ya fe omogati kutuva mungalo tukoze tutia tutugondela kafukuka inga nambos sili mutu ya ndiaga lugondela bubu waini na asalo avuname bagondele bubu waini inga wainache agara sikunemu na baba chimanyi bulungi litajja kuyitamu era talina busobozi bufuga ne baaga baamanya nti abantu kye baagala abantu ku luno ono gwe baagadde ne bakola zi meeting ne bagamba ensonyi tuzisi ku bbali tugende twegatte ku muvubuka
tugonde fetulile mbiyo mfuzi ya kajia ni tugonde fule sitisita fetuleme kuziri uziga chivakola tibajia Bobi Wine ni tibama inti ya ino kusoko zero mtu ya gano gondi la Bobi Wine tia ita munga gondi sitera nyazi iya gano mungu gondi na nawa ganyala ndo za mamu la lebea mtuko iye tia suma mkodio propaganda wa mwen wa position ni chichiba gala mkampala singene sitera nyazi ya sume embera niti ya position ni vile vahagala singene yali mpaga niti ya gena kulia sidi abantu wabu wafuna bilioni zuwe le satu bilioni satu ukulo nanga kuwede kubulichimunga mumiake itano jivakula na yu mtu ata sobla kujako milioni zuwe la bibili kuzza mubadu niti kangabe pasalizi kangabe mitabunga vana pagina tani kukusuma bimu ino kukonsideringu kufali ilo niti mtu agenza afinye senti ya agenze kulia nize chiche mufunye mu sigama mundo oyayogera nnyo musima yaga ayogera nnyo yo ajja kusobola okukola ki okogera mpali ya mendi mbakange musabini anyaga miti no musabini okogera nnyo ko chamutisi mugu okogera nnyo omuntu yagenda mu nsiko nalwani lile nsiko nirekereza abakaza abalungi nadda mu bwo mu nsiko nga bebe bakako nirekereza okweba ko bulungi ne bebe ka bubusisira nirekereza okulya emmere zirimu envensiike ne balyanga mbuzi njoche mu nsiko na muwogo myoche gugame muno gena kuda kusimu omujeko nibubwini ne yachima chifula papa memba pali mitibu naba bazanyira ku bongo banabo ze naba chimanyi ndi museveni tasobola kuvako nibo chibagala chiri chimu mukuba fula muno boba cha yagala nyo bagala nyo position nibo giri ebibi ku museveni basobola kuda mu parliament bali seat ngichukwe nyo kumanya tasobola kuda kusimu gulozi ndi simu yegelo kuja ku government omuntu yagena mu nsiko nalwana emyaka 5 ngali mukubona abona ya sivalo na agama kati ngenze kupaka mlimo kufuba kufaka mfe niyele kileze vyo kwa baka kupakasi evi nyumangachi niyele kileze ukulio ulungi niyele kileze ukwe bako ulungi niyele kileze ukuja njanyo ulungi ngachima yu ulungi tuwa mkwata hafa kati goloze tino kenda kufuwa takalugu simi mfune indaga mtu mmojeko gati ya zile ita bulichikitu chiri mpulani tolahoza tina gina kusobola kumalaga vaku kati bwe no nyoyo goteka mu parliament ngo jamu mufu na mu nawo obere ko nacho ofuna ofune nawo mugati sikulonda mu kufa singa muyingo mu basudde basenende basobola ba kuyambi abagabiranga bakaze ebyalani mu basudde mutadde bachiyaga sine bachiyaga basekiri nyasekiri nyane yekali kwanga asobola kuyamba abantu ne mulimu abantu be mutudde yo banambozi bagenda kola yochi ye Museveni wabafuze nyo na mboze yinga afuze nyo lati bote bawumula ko abakadi de parliament bana yuganda mufumenti dize mbere mu lokuluza kati bagenze kulya senti basuzza masuti amalungi bali mukujaganya ni Bobi Wine ngo byabagamba muno temulayira ni yitasobola kubasiri kasobola kubaziza saa bazi mu temulayira tena asobola baziza saa zino tutulayira tali tali yo bobu kati baluuza chimu senti account bafusi dabagaga ni yegwe yabalonda osigaddewa njagala obere muno ekyokuyiga kino gwalowooza nti no simanyi onyiiza Museveni Museveni we yasalawo okugenda mu nsiko yagenda n'abantu mu nsiko nga banfaafebe era ng'abasuubiza ebintu bingi nti ŋŋenda nze nkulembera essaawa zino nye mwenna mujja kuvuga mu sitiringi njagivaako naawe munamwe mujja muvugemu bakinyefunza batumukunde babeesije ba ono ni banaguli banji banamaje bamugisha muntu akino kulaba omusajja jia zitekamu wazijam kuko tumanyage na kuyimirira mulala dr Sterling kuatekamu namba 3 bagamba kwe mweya ulako ni bagamba nti ah tumweya udeko ni batandiko mulwanisa bebo bemenye bonna bamugisha muntu batumukunde bakinyefunza banaguli bonna bamweya ulako ni bagamba kati tugenda kutandika ku mulwanisa niye njagala webuze mu kino nade totegeera bulungi kino kyo kitegeere lwaki ababagamba nti tebakyakolagana na Museveni babeesibye lwaki tebaddayo mu nsiko olowooza lwaki nabo badda mu byabululu teriyo gwe wali owulidde nti naagamba ti no Museveni wava ku mugendo gwe twali twogererako ebyokulwana ebigendererwa byaffe ebyokulwana abivaako nange ŋŋenze mu nsiko kulwanyisa olowooza lwaki bonna bali mu kibuga tebavaamu ensiko si nyangu sikosinya kinyefunza tayogera nga kuti agenda kudda mu nsiko ayagala kigwere wano akaddi yalina myaka 7 addayo mu nsiko ngakimenti bayita mu gubyo kuwamba ebyalo libyali byadda kasitebi muntu agamba agenda kudda mu nsiko njagala otegere mu kino mwekyo nti Museveni yakola decision ya amaani nyogenda mu nsiko kasitoluuza tojja mujjako
naka papula papula msinya kapapula sini musiera ini sime muta demo box simbo papula mbosime katuli afunye ebinji msinye msebe nyaveko abateri wole emwe gene nakasero ila legende intene bati ke bintu bade rachitula tule mmwe muyingire state house yani ya nyoko kati awe njakalo tegerere ndi bakoze saba koze sa kumanga na okachiba chimwe ntitasola vako ibu poena chimwe yesindo achimwe ntitasola vako yakuba besije ekikono na mu plaka meringa na teka wapa vukane bamulumba ni vukane bagenda ku CBS ni bamulimba nda besije nga ava mu studios za CBS ni bamugamba kwefere twagala futu cha kwagala olibega twagala bobwoyi obona bonda bukujuba yabuzanya buzanyi kashira na wininga masezi bizira gazili kuiye ninga ni achi mainti nno tayina chepya cha agenda kulachi kuchusa tayina chuka chuka cha agenda bawa ninga abagama tiza mumpe ninga kutu samu sensu vize ndiyo bosi kwenze mweso gulira sime gwe wabe akola sime zini gwe akola kubia loya gweja kubia mwebi mpe report gwe waso nila sindi ya gublamu gweja kumpa report oyo bosi kwenze mweo gulira ninge mkubendu ninge mwira bide jumutu wabagama tiyabu mweo gulira niya zebu zitaina chari ngayagala kuwininga mu yabali yabanga yababanga yaliwo ne babazanyira ku bwongo bwe bwongo bwenjagala mukuli omanye nti nno omuntu akuzanyira bazanyi ku bwongo kumukukozesa ne teri kyagenda kutwala ku bosiko tayina kyagenda kutwala ku bosiko kati saa zina yabagamba nga nti nno nno buli kimu mukindekere mukinkwase mu mubiveeko esaa zino yawandiise oluyimba olugamba nti muyina akatemu kubasi kubwa ini kuprinsu wa mwinaba matuanya ina katengo ndi mwina katengo banaa Uganda mwina katengo chokanga ya wakamba mubiin kwase mubiin lekele zinya mweso gulira atasazi na ya gandhi ndi atimu mwina katengo mudimu kumagezi tusubula kupa musiramu mwabadovu mediru abakatulichi nukamba temufumbiza abana wa abakatulichi baliba ambizi bakafiri esawa zino mwalawo Aisha nagenda naleta Joseph nga Joseph mugagga bitya nga Joseph ayina zikalina ine mboloka ziri enzibu kati haji nagamba nafuna omutima gumugamba nafuna okukemebwa sitaani nayingira intu imi mu mutima gwe namuyingira mu mutima ogere kulaba nga emikolo gibaddewo nagamba ekiba kibi ngabadde avumirira ngabadde avumirira kiri esaa zino yafumbiza omukolo guli ogwe kuliko amataali tekuliko nga mataali kuliko endongo evuga nga kyabasiraamu tebakkiririza mu ndongo nga asazeba agambye nti omukisa gujja lumu Aisha agende ne Joseph naye nga yabadde abivumirira kati bebe mamba ba paliamenti abayingidde mu ki mu gavumenti y'omukatuliki omuli w'embizi Museveni kati nabo bagenze mu gavumenti eyabali b'embizi ninga bagivumiriranga tetujja kulayira nga tulayira biki tetujja kukola mu gavumenti etali mukyagulanyi esaawa zino be bagenda kulya sente zaabwe bafuna biliyoni eziwera esatu babasomeseza abaana baabwe balina insurance ezijjanjaba abaana bafuna miliyoni bisatu za motoka ne bwebwene nyininyini abafunako sente buli mwezi bamemba ba paliamenti bonna abasolooza buli mwezi ezigenda mu kibiina abalina tiketi kati gw'osigadde ludda wa bakuzanyidde ku bwongo bakuzanyira ku bwongo bibi binjagala mugire buddala ebyama ebyobusiru ebyo oyige nti Museveni yajja tagenda kufaawo mumuleke tufuusige gavumenti ne tukole byetwagala tukirabe nti bantu bali mazima ekalakaasi tabe tuno oluguudo si lukole ekalakaasi teekako kamera bekinyi ekiri mu luguudo bekikwatako bajja kudduka emisinde bakirongoose nebyo byemulowooza ati nno kati yalayira bapulezidenti batandisidde omuyozaayoza owa amerika yamuweereza obubaka bagenda kukolagana nabo enkyawo yagenda kusayininga pipe deal mu tanzania bonna bakosiyalinganye nga ye pulezidenti namugamba pulezidenti waffe ekyagulanyi balumbuye ne badde eri yepengepenge yabivaako dadadde mubyakwewomulira yadadde mubyakwewomulira yeyewomulira nibye abalalumbi yaleero yonaye n'abalimba kubanga amanyiri mwagala okuwulira mwamutuuma na kitica nazimba propaganda we n'akuŋŋaanya abantu nemukuŋŋaana ng'abasiru nemuwulireza
namwe namutandu tufumiitiriza nchitala byatu gamba byebitufu mchatu gamba chichayogere chatu kilira ushibanga chatu kilira omuntu yitaina kufa ndi guno gamba atino Museveni yatudde ne genetic Museveni meeting yadi mabantu basatu Museveni genetic Muhoozi guno tegera be bateseza guno tutabera okulowoza ntino dalo muntu no byagira bitufu mbubatide ni wache sawe wati ni chwaniko ni wachiteka kumukono ni mbele gina kukira wati miuganda guna wino kiri zelio ni Museveni ya chude na geneti ni Muhoozi ni wakira kuchino na wino kiri za kuika mwafu kila dala wantu wa siju mwafu kiri za wulichimu fuminti liza mbile wano kufuminti liza kwa mbile dola wintu ya ngamba kakena kwa hivijanga wa lumbu ya sasuru wa the state kukula propaganda kuchaisa Uganda kwa ukanyamu Uganda iyo nsonga lwache mabegeri mwauli langalumbu yenga gamba segirinya mbega ono ono ya mweganya no bobi yanga oyo akulila state basaidi akulagana nabo bobi wani ya mweganya wandi siti wandi kichi gamba ama madanga ya mwagama ni bobi yanga ya munafuya ya veganya bobi wani ya mweganya ya veganyi ninga waka kasira hako ya kulila nga state nga iwa mwagama chindo kukulila chemucha kwa ula na ya ula mwopi papa wangi mwamuge na nimoloza di mwudu wa mwudu wa mwudu tegeira politics wa Uganda ukudu wa mwuzanyi wa mwpolitics wa Uganda mwuli zukuka uya suru kubira unga yako sisi wa government ninga ayo gire bimoloza di mwudu ninga vina ati chibiba kosa goro uza lumbu ya wavayo na Uganda dino Uganda na ajilonga kabaka na vima katikilo mwyo ngira mwagizi mwudu Uganda wabachi wanafuya wanafuya ili haba mtu wagamba haba mtu wafanyiza wagamba abo si watufu kuwagira kubanga bovu mindekatiki novu masaba sumba no isa kabaka mmasu kabaka sinyale uyagi inakufa ilo mwosika nambana abofu kukawa tafumi njiriza niyo mtu wafu na njizu waye na atenge kubanga liina kuita muku fukigu umutu kuita mufuga nga isi mbantu wafu na njizu simwa abavuka aina kubanga aise unga mufa wafu na njizu ndi hundi abu kanya midi ya gamba chi kwe nsonga simply a very boda boda zo ntino wakira sime nchuka chuka tuwe nana nsonga mbolo kwa mbufu kama nafe nga genda kufuga wa chechi seira otegere ntino wina kulonda oyana kuyamba oyina kubango ufuna mu siku malaga lunda fa msime mbu ya geze na wali ambrera wendi ikinga msime ya wali chisunu nisagala na kumanyi kati abantu abandi bayambe mwaba suribali bano ba already bamaze okulayira bakkirizza okugenda mu government y'omuli w'embizi bakkirizza okulya embizi bafumiriza omusiraamu afumirwa atali musiraamu okitegedde ekyo sijja kulawona bagambye nyalidakika meka asatu gukka fumintiriza beera mu ekyo okuyiga mu byobufuzi bya Uganda tugenda mu wawa musimi mbuyaga embuyaga zembuyaga byebiki ye kati ahati kati principal weera is agenda kufuka president principal weera is agenda kufuka president kati ni weera is ne bisiji yabikola byonna nalunda government erimba lokwago erimba nambooze era nambooze kasabate gira ntindi kati bisiji tacha ina maana emisinde sitera nyanzi kya tabala emisinde paka magere ne bavunna miromo vubuka ne bakiriza nkatuvunna miromo vubuka na dakse amacha mutumo byo kufuzi tumusinga emyaka tumusinga experience netu ina chetwagala kati muti mwali tegera nti babazanyira ku bungu ninga jukira bayina abana be basanga yo abana abalwani dide people power pakuva yatandika bana bajja ruva nyuma abana abo nga bekwata baby febyo ntinzi ya kwesimba wo ya machinge ya wakala nsiwani ntinzi nja kwesimba wo ya mukono zijewani Nambooze kati waliwe bajja nabo bwana babwene ni awe ego ya basame kitiba ati bantu balude mu politics nabo bibawa kadi bali kumpi kwefula bali kumpi kwefula ene miaka jini ebiri emyaka ebiri bwekiti oja kumanya kala ya bwentufu ndi bali banonya kadi bali nyamadala kutuka waguru edala ni bali kuba nkola ya nabatanzi kuluwasa kasa tuka wakuru kumuti idara na alisura tayagala kumanyi yes kati yao tuyige niinga mugamba mutia mugamba mutia nanti kati zijangi yoyo weti mzijani nchukubida chika zangana kwa sato zibanchi mazuru
basikidamu olukatebya makulu biwedde ah olombambi mazolombambe se Fatima Sale Yahya chiti yikasale ni majoro tumwa karabya ntakire baso ee bulo bona muna Emil Smith yabukolako yabukolako bunatu osatu bulaba kati bo mukono bulaba nzo kama siru alangana ko ogulaba mukono ee bulo bona Emil Smith yabukolako ee bulona bulo akwana bulola ibana ngiri nyanga kati ntekera ko lyakato na amanyanga mazibu toli muna Uganda yabale kusima boy wange yabale kusima Bobo waini ya wangu nange vino sila music era asobola okuwangula natafuga ebintu bibiri Museveni olina okumuwangula ate ndo okumujja mu ntebe ebintu ebi bw'omala okumuwangula ate olina okutwala obuvunaanyizibwa obw'okumujja mu ntebe omuntu yayita mu mundu okujja bino ebintu tubyogera nze mbyogera kati nga nkola analysis nga analysis siyogera nga alina kwata gyempagira wabula nyina ebintu byenkola nga njagala obeeremu n'ekyokuyiga ogimu ekyokuyiga nawe otegeere oleme kumala kugavuma buvumi ogambe nti noovuma buvumi wabula ofumindirizemu ogambe nali byayogeddaayoge naye kimulimu ekyamakulu nti omuntu yayita mu mundu nga yalonda kyemanyi w'ebyokulonda yalonda saabalamuzi yalonda omukulembeze wa poliisi yalonda sipiika abeere mu palamenti owuwe yalonda owamakomera n'amukubira essimu n'agamba wetomuta buli omu yamulonda nga yalina n'ennamba ze nnene mu palamenti gwogambe nti nogenda kujja omujjakani anaakulangirira nababuuzanga mumulonda bwe bwenya naanaabalangirira kati kino nkyogera nga analyst omulonda bwe bwenya naanaamulangirira oliwe bayita mu mundu okujja mu bukulembeze tulowooza ti naajja kuvaako na bupapula tekirowooza nako kino sikyogera nga alina kyempagira wabula nkubuusa nange nnabuuka nange nali musirungamu naliwo opposition nawagira besigye namulonda emirundi eyi esatu toliddamu kundaba ku opposition mpaka obulamu bwange nanonayo bwegweri nawajja mu bukulembeze n'asigala nga yalonda kyamanyi w'ebyokulonda yalonda ow'ebyamagye yalonda owa poliisi muwagirirawo kubanga nkimanyi nti nno ajja kubeera kola ki tali ajja kulangirira mulala bajja kulangirira ye kubanga abayita ne boogeramu ku ekiro nti waye kola bw'oti kale bwe kye kyabalamu okutegeera nange nanakolanga mmwe nange nali munaku ng'okulonda kutuuka nenyamba kulona olayo agenda ngenda okulaba zeeko nempulira ennaku ebyo nabifaako nateeka obwongo bwa neeteeka kati kibi namanya ekituufu nti tasobola kuvaako nga tuyise mu mundu ate mundu tekyasobola kubeerawo olw'ensonga ne be yalwana nabo tebakyasobola kudda mu nsiko bakaddi kati mwemwina lulo ayina experience azimbye ejje eriri muli Somalia eriri muli ne Congo ab'e Burundi we bajja yabayamba yayamba ab'e Sudan ate mwab'emizingoonya abalemwe buli wamu agenda n'abayamba n'azza gavumenti ze baba bajjeko n'azizza mu buyinza wuyo yagambye mukulayira yagambye abamerika bepankapanka nnyo bave mu byennyonyi badde wansi mukono ku mukono owulire ejje alyesiga n'ajafuna Gaddafi nti yadduka mu mutipoli ng'omu mutiitizi nnyo ngaalinga mukazi oyo gomwagala okujjako n'omupapula kati olina kitegeera nti omusajja tasobola kuvaako n'omugondera obwamanyi mugondere nze namugondera tokyayinza kunzizamu ebyo byabanafukunakuwala ngaosomea opposition muba n'amaanyi nnyo wanonga mu kampeyini muba n'amaanyi nga maanyi nnyo naye ku saa mukaaga okulonda ekubeera ku saa mukaaga ez'ekiro mwenna ne mwotoka mwenna mukakkana ne mutandika okudda mu levo zammwe ebyo nabivaamu dda kategeddaako Joy Kites baganda omusajja abagamba bulijjo nti we are national resistance movement resistance tolowooza nti ndo yaloota buloso kyetuuma resistance asomye ebyobufuzi byo nebyo naabitegeera bulungi nnyo pensa musinga byabufuzi kubanga yamanya gavumenti zira ezaaliko obunafu bwazo yazimanya naajja ng'ategedde obunafu bw'abali n'akola kye bayita entrism genda ku google kinoonyereza yasoma political science entrism kati mmwe balumba omungoya bonamulamamulowooza abammwe bonna babe kwe ku pulantinga banna babufuzi
abali mupate ya strategy yokula jinga bana bafuza abali mupate ngeya movement na atekako mupate zile za opposition okusolo promoting ideas za party gwino kama tikubongo ya mvudi munga muvamu ataku ya wele kwa mbuto ubere uno kufumitiza na okuruza bana ah Fatima sa ni bana ge Kananda Moses, how are you, my share? We are sharing a video. No, we are sharing the dollar peace. Muzulizi. Kwagala. Waguru wali nyongero kujukiza Dreamline Pictures 256. Beba kubiwe bifananyi kubuli mukoro. Gwe kasitobe irango weta agechi fananyi oba video. Kube namba ya simu yoyojula bao waguru. Dreamline Pictures. Ujia kuboba tuuseko. Basobolo kukwatiro mukoro. Obe bifananyi byo mungeri eyo mulembe bachali leko ku Facebook yabwe Instagram ne website Dreamline Pictures 256 ojja kubanga osobola okufuna omutindo. This is the final channel Binde. No, I'm out.